Minister w'ensonga ez'omunda omubeezi David Muhoozi saako ne Minister wa ICT saako ne National Guidance Dr. Chris Baryomunsi. Naye bwe tubadde mu mboozi eno ekisinga obuzibu kiri kimu nti nno abantu mu capacities zaabwe bannyonnyodde ne waggulu waabwe waliyo omuntu ow'amaanyi gwe twawuliddeko order gye ziva abantu okukirizibwa annyonnyola ebyawukana ku bo bannyonnyodde nekireka ng'ensi kati esigadde kola amaina n'agikazibwe kapo n'aŋŋamba kati Uganda yafuuse ya kale kale kati awo twakola ki wetwatuuse nti bano bajja ne bannyonnyola Ssaabaminisita najja nannyonnyola baminisita ne bannyonnyola ne tugamba okay tuba tuli awo CDF naye najja nannyonnyola ne tumaliza nga tugambye kaakati ensonga esooka ey'omuddiiro amagye lwe gagenda ewa Kyagulanyi mu nnyumba gaali gaagalayo ki ekibuuzo ekyo tekinnakola ki tekinnaddibwamu Babi byatunnyonnyola byatugamba bituufu oba bikyamu ekyo nakyo ansa yaakyo okuleka nga waliwo oluuyi olutuleetedde ka vidiyo okuva ebintu gye byatandikira paka gye byaggwa wetusobola okumanya nti oba bituufu oba bikyamu osobola okulabikanga omuntu ntwali omanyi nalabyeko abantu wano ng'oli ava yagamba oyo omukazi alimba azannya firimu naye nga tomanyi naye kye yayitamu mugamba okay firimu kigambo kituufu era zizannyibwa naye osinziira ku ki mu basirikale mulimu muganda wo eyakuwa obukakafu nti nno we twagenda baba kino tetwakikola okategedde bulungi kakati CDF ayavudde yasooka n'avaayo emabegako n'agamba nti abasirikale be tebalina kye baakola ku Babi kati yavuddeyo but so far okiringa obujulizi betulinga bwetulinawo ye kiripu y'abasirikale nga bayingira nga bali mu kisaakaate munda kati CDF yatuwaddeyo ku bujulizi obwagala ate okukwatagana n'ebigambo ebya Babi yasuse n'avaayo n'atuwa of course akozesa mukutu gwe gwa Twitter nkyosizaako omukulu. As far as I'm concerned, we captured the man Babi a week ago. I told you to Alawa. Again, Amaso. Okay, the fugitive on the run is the wife. Okusinziiranga bwe mmanyi omwami ye twamukwata wiiki emu emabega omwami oyo ye Babi ali mu kudduka ye mukyala Kabobi nadda wansi. Kabobi is next. As he's taking selfies and videos, his wife was captured. The definition of an idiot. Njagala okukakasa nti addako okukwatibwa ye Bobi. Mukyala we yakwatibwa wiiki ekola ki? N'ebigambo byagasseeko wansi. Ndozawo screenshot yawo gye saakuwadde sooka ompe kati eno nina gye saakuwadda. So mubufunza agezaako tulaga nti omusajja ye mukyala ate omukyala ye musajja. Kati mu bigambo bya Babi akugamba n'entuula wansi nali mu naiti y'omwami uli waliwa wansi ne kapeti yefunyiddwa ono musiri. Tulabawo n'abantu wano kwolaba empale engatto n'okwambuka waggulu essaati just face yetalabika. Okategedde bulungi. Ate nga waliwo kiringa waliwo omulala era muli mu mabbali. Kaakati mpa caption yakyo ebigambo byatadde ku kifaananyi ekyo yagambye atya? This is when our soldiers captured and then released Kabobi's wife, Babi. She was very helpful and helping. She was helpful and helping us find her husband. Kakati alina gundi gye sikuwadde alina bw'agamba nti if any soldiers even attempted to touch Babi, he will be punished very severely. All the troops are briefed on how to handle women. N'agamba nti give us details. CDF. Nama n'agamba Babi was a decent lady. Whatever she said later was probably for the benefit of her castrated husband. Okategedde bulungi? Kati ebigambo bya CDF ku bulumbaganyi
obwali makagani ga Babi ne Kyagulanyi ne Kyagulanyi kakati eyo case tugisewa wali ebyo byebito bibiri kakati era nga akozesa omukutu gwe ogwa X agenze ku nsonga ogw'omuyiggo gwa Kyagulanyi guli ekiri kye nkugambye nti katulina obuzibu nti abakungu mu bifo byabwe bannyonnyodde era bibanyonnyodde nze mpuliranga ebitegeerekeka kubanze gavumenti bwengamba nti kyamazima sayima wooli wonna asobola okufuna baba basobola okukola ki okufuna kubera tulabyeko ku bebafunye bakoze eki kiri understandable now CDF ngajja I'm going to say this only once kino ngenda kyogera omulundi guki any foreign power who attempt to smuggle Kabobi outside the country are going to create a serious rupture in relations. Eggwanga lyonna erinagezaako okubanga likukusa Kyagulanyi omufulumya ligenda kuleetawo olwatika mu nkolagana yaki yaabwe aleeta post endala. Tutandike kweno ya wansi. Fellow Ugandans, because of the present situation where an opposition leader kidnapped himself and is missing, and according to our best intelligence, did all this in coordination with the current administration at the US Embassy in our country, we as UPDF suspend all the cooperation with the current administration at the embassy in Kampala. This includes our work in Somalia. Kubanga buli omu abadde yeebuuza nti ono waaba atambula kiddayo eri wa Dr. Chris Balyo mu nsi bwe baba nga basobola okufuna omuntu yenna mu ggwanga lwaki ono aba akyabakoze eki akyabalemye post eya CDF yasose yabadde nti omuntu yenna agezaako okukukusa ono mufulumya aba aleeta enjawukana kati namala n'avaayo n'amentioninga foreign power bedda gy'ayogerako wali nga kuba luli abadde abagasse mu ghetto nga tonnamanya nti amaanyi gavaawa waggulu. The very precious security cooperation between Uganda and the United States has been undermined for a decade now. Nagamba since 2015 by an imaginative bureaucratic at the embassy. This is in spite of the excellent political relations between the two countries. Kakati mu positium mulimu ekigambo kimu. Mu byonna byayogedde. By an imaginative bureaucratic at the embassy. Emitendera. Kati mweje emitendera. Mwemuli ekintu kimu. Bw'obanga omuntu ali wano ku telefayina nga weetaaga okufuna omukozi wa telefayina nga weetaaga okuwandiika ebbaluwa ogiwandiikira ono agiddemu agitwale wagundi agikoopinge in okole vooti ne vooti ne vooti paka ofuna okuddibwamu kati awe wali amakulu the imaginative bureaucratic at the embassy awe wali ki kati tegeeza nti Amerika balina kyayagala naye ng'okifuna alina kuyita mu mitendera so kakati awo ffe bannayuganda tuddeyo wali bwe twagambye bwe twazize awa okay kale so embeera bwegenda mu maaso byonna ebibuuzo osobola okubibuuza nga era tubiina mu bungi naye era bikomekeera bituddiza wali kale kakati awo kimaliriza kikuzzayo kiri ebyadde mu paalamenti gwabadde mukolo kuba nebindi ebyagenda ku social media wandigamba nti omuntu akola posts ze zakunyumisa kukola butweets bwe kufuna likes naye tuze tulabako ku byateekayo ne bibeera bituufu nze badde ngamba okay kale so awo ebintu bigenda maaso nga bitambula twagala